Taata, okkirizza muwala wo Nnaabakooza Nakayima Kulannama okugattibwa n'omwana wo era mwana munne Jjumba Lubowa Aligaweesa mu bufumbo obutukuvu mu buwangwa n'ennono? Essebo. Weewaawo, engalo z'amaanyi. Weewaawo. Nsaba otukakasiza ebigambo bino nti nzikirizza Nzikiriza omwana wange omwana wange Kulannama Kulannama Nnaabakooza Nnaabakooza akakasibwe akakasibwe mu bufumbo obutukuvu. Akakasibwe mu bufumbo obutukuvu. Nzikiriza. Nzikiriza. Bweza nnyo. Weewaawo, weewaawo, weewaawo. Mu kaseera kano okwatirako akazindaalo kano. Nakayima Kulannama agattibwe era akakasibwe mu bufumbo obutukuvu ng'akakasibwa ne mukoddomi wo Jjumba Lubowa Aligaweesa mu bufumbo obutukuvu mu buwangwa n'ennono. Okkiriza? Weewaawo. Weewaawo, weewaawo, weewaawo. Kale nno muko nga wakkiriza, ojja kunkakasiza ebigambo bino nga njogera bw'ogoberera nti nange Nange nzikirizza nzikirizza mwannyinaze mwannyinaze Kulannama Kulannama akakasibwe akakasibwe mu bufumbo obutukuvu obufumbo obutukuvu era agattibwe era agattibwe ne mukoddomi wange agattibwe ne mukoddomi wange Jjumba Lubowa Jjumba Lubowa Aligaweesa Aligaweesa kasita bampa enkoko yange. Kasita bampa enkoko yange. Weewaawo, weewaawo, weewaawo. Mu kaseera kano tujja Ssaabakabona era Mwami Jjumba mukoddomi we akugambye nti kasita omukwasa enkoko ye, ye ekintu akivaamu ng'akuteera maali. Weewaawo. Ssebo muko, eno y'enkoko gye nkuwadde ompe mwannyoko Nnaabakooza Kulannama muwase abeere mukyala wange. Weewaawo, weewaawo. Weewaawo, weewaawo, weewaawo. Muko kwasa abooluganda enkoko. Muko togenda, muko togenda, leka tokuula, tokuula. Awo bw'ofuumuuka oba otutudde. Akati muko ssebo, mu kaseera kano nga bw'okkirizza, ssebo Ssaabakabona bw'enzikiriza obuwangwa n'ennono, omukyala bamukuwadde era kati kalira ku mwaliiro omutukuvu. Kale okalirako bw'omu ku mwaliiro omutukuvu. Weewaawo, ojja kutambula n'omuyima wo akubeere kumpi, mujje ku mwaliiro omutukuvu. Gwe guno omwaliiro omutukuvu guli wano. Omuyima Estiman ajja kusigala, twagala omuyima mu bwakatonda. Ojja kutunula mu maaso ga Katonda eyo gye tuli. Weewaawo. Omukozi bo nga enkoko yo bwemaze ogifuna, tujja kukusaba kwata mwannyoko ku mukono omuleete ku mwaliiro omutukuvu, omukwase mukoddomi wo, musitule omukwate ku mukono ogende omukwase mukoddomi wo. Weewaawo, weewaawo. Mu kaseera kano nja kusaba Ssaabakabona osituleko bakube omukyala omugole. Omukyala ojja kukkakkanako, abako basigale waggulu nga gwe bakwasaayo. Mumukwase, yogera ebigambo bino, totangalo, mumukwase, mumukwase. Sebo muko, yogera ebigambo bino, yogera ebigambo bino. Sebo muko, Sebo muko, mwannyinaze wuuno, mwannyinaze wuuyo, mukukwasizza, mukukwasizza, mukuwadde mulamu, mu buntu bulamu, mukuwadde mulamu. Era nga taliiko lubali. Era nga taliiko lubale. Kale bwe musowagananga, bwe musowagananga, mumpitanga. Mumpitanga. Bwe mulemagananga okutegeeragana, bwe mulemanga okutegeerera, nga mulemeddwa n'okumpita, nga mulemeddwa okwegeka, omukomyangawo. Temukubangako omuggo. Temukubangako omuggo. Kubanga olwo sikuwadde ŋŋoma. Kuba sikuwadde ŋŋoma. Mbaagaliza obufumbo obutukuvu. Mbaagaliza obufumbo obutukuvu. Kale mukkalire ku mwaliiro, mukkalire ku mwaliiro omutukuvu. Weewaawo, weewaawo. Mu kaseera kano nja kusaba omuyima w'omugole omukyala asembereko wano. Mutuwe ku kkubo awo, omuyima ayitewo. Mutuwe ku kkubo. Gwe mweyimirizi w'omugole omukyala Nabbona Kulannama n'Abakooza? Yenze jjajja. Mugole wo Nabbona n'Abakooza Kulannama okkiriza okumweyimirira mu maaso ga Tonda agattibwe mu bufumbo obutukuvu era akakasibwe? Nzikiriza jjajja. Weewaawo, ojja kwatula ebigambo bino nti ye nzikiriza, nti ye nzikiriza nga nange bwe nawayira mu bufumbo obutukuvu, naye asaanidde atukuze obufumbo bwe mu maaso ga Katonda. Tweyanziza, tweyanzize. Omweyimirize w'omugole omusajja aluwa? Otyo otyo, okkiriza amannya? Amannya nze Musoke Kyanamirira. Otyo, okkiriza okweyimirira muganda wo era Ssaabakabona w'obuwangwa n'ennono mu nsi yonna, Jjumba Lubowa Alibaweesa, agattibwe obufumbo obutukuvu ne mwana munne Nabbona Kulannama n'Abakooza, omweyimiridde mu maaso ga Tonda? Weewaawo, nzikiriza okweyimirira. Nange Musoke, yatula ebigambo bino, nange Musoke, nange Musoke Kyanaamirira, Kyanaamirira, nzikiriza, nzikiriza okweyimirira okweyimirira muganda wange, muganda wange, Jjumba Lubowa, Jjumba Lubowa Alibaweesa, Alibaweesa, naye naye atukuze obufumbo bwe, atukuze obufumbo bwe, nga nange bwe nafumbo, bwe natukuza obwange, nga nange bwe natukuza obwange mu maaso ga Katonda. Mu maaso ga Katonda. Tusaba, tusaba bateekebweko ebbona, bateekebweko ebbona. Weewaawo, weewaawo, weewaawo. Mu kaseera kano tugenda kufuna essaala okuva eri Jjajja Ntambi za Mukama. Tewaliwo kubanga gwe omukolo oguddako abagole bagenda kukuba birayiro, naye empeta n'akadda mukago byebitundu ebiddako. Tuwe essaala mu bigambo 3 tusobole okwanguwa. Ayi Mukama, mukadde kano tufukamidde ku mavivi nga twewonga gy'oli okukwegayirira otukkirize tuyingire mu kisibo ekituufu, otunaaze ekyobo eky'obutukuvu olw'omulimu gwe tugenda okukola, abo be tugenda okuzzaawo, abagenda okudda mu bigere, ate abagenda okukola omukolo omulimu guno nga naffe nze tubikola. Ekitundu kibadde kikutuseeko, naye ensonga enkulu gye mufunye muzzizzaawo ensonga eyo mu bw'omubiri, mu bw'ennyama okugizzaawo. Alibaweesa ne Mukalannama muzzizzaawo ensonga eno okugizza obuggya. Buli omu abeerenga mukkiriza eri munne, buli omu asaasiranga munne. Buli omu amusonyiwanga, mwagalane, kyekitundu ekisingiridde byonna. Ayi Mukama, kkiriza byonna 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 ebigenda mu maaso, Mukama nga bikulembere biggweyo byonna nga ebyatuteekeddwateekeddwa nga byakwesiima, byakweyagala, byakwetula, tutuule nga nga tulina obumu. Ogulumizibwe, otenderezebwe, oweebwe ekitiibwa amawanga gonna asinzibwa. Tweyanziza nyo, tweyanzeege jjajja ffe okufukamira naggona n'abakoza kulanama. Mu kaseera kano obubonero bwonna bulaga nga omaze okukkiriza, kuba abazadde bamaze okukkiriza ko tonabakwatula, era n'omuku enkoko agiwaddeyo ng'olaba. Naye mu kaseera kano bagenda okukusiba empeta era ogenda okukakasibwa mu bufumbo obutukuvu. Naye mu kaseera kano obufumbo obutukuvu n'okukakasibwa kigenda kukusibira ku musajja ogu. Omukyala taddeyo kugendako mpeta ndala, eno yempeta yobwalira kukakasibwamu. Naye mu kaseera kano nga tonnaba kugenda ku mbeera eyo, ddalo obadde osaba akuweeyo kalabo ki? Kaatule tusooke tugende mu maaso. Osaba akuweeyo 50,000. Ekyo nno kikubira engalo z'amaanyi. 50,000 nziwulidde bulungi, era tetuyinza genda mu maaso nga sinnaziraba. Sebo Ssaabakabona Jjuuka leero waligaeza mukyala wa Gambiro ayagala 50,000, mukwasa omuzindaalo. Maama, egyo 5. Omuyima mwagala kumpi wano. Zino 15, gano 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Tweyanziza, tweyanzize, tweyanziza, tweyanzeege. Eyo ensonga emaze okutuka. Mu kaseera kano tuyingira mu nsonga eno nga tugenda kufuuka mububiri abadde omwo kye bayita okutta omukago. Nja kusaba buli omu atunuulire munne nga mutunudde bwe muti. Tuli ku mwaliiro walabye jjajja w'enzikiriza. Sembera tusemberere abagole bano bwe kiba kisoboka, na bino ebivvu babyogereroko. Musembere ku mwaliiro, bakabona bano bonna musembere, n'abayima bonna musembere ku mwaliiro. Guno gwe mukolo, tugendera ddala mu bitundutundu ekigirira okugatta. Weewaawo jjajja omugole omukyala bamumpeereyo emmwanyi emu ng'erimu emiwuula emiramu ebiri gyoginoonyogere. Nja kusaba balisengere tuve tudesengeze eri, tuleke abagole gabo nga bagira babalaba bulungi. Nja kusaba emmwanyi eyo ogyaseemu emirundi ebiri, girume n'amannyo, ogyaseemu emirundi ebiri. Emiwula givuddemu ebiri, ebikuta sibyagala, ko njagala emiramwa. Ekintu tuli ku mulamwa, tetwagala bisusunku. Givuddemu ebiri. Ab'emikwano emabega eno kaleko kamera zisobole okulaba obulungi abagole baffe. Kale kwata omuwuulu ogumu oguteeke mu ttama lyo. Weewaawo. Kale kwata omuwuulu ogwokubiri ng'ofukamidde, ogenda oguliise balo, naye nga tonnaba kugumuliisa lindirirako ebigambo bino. Mwami wange, mumukwatireko omuzindaalo, engalo eri omukono gwa ddyo gukwate oba omukono gwa kkono gukwate omuzindaalo. Mu omuzindaalo gwokwatira omukono gwa kkono, emwanyi ddyo omukono gwa ddyo. Semberera omwami, tomutya, kijja leero. Mwami wange Jjumba lwewaligaweza, olw'emyoyo emiramu egikutuddemu ne ku lw'emyoyo emiramu egyetuddemu, Nzise naawe omukago okuva olwaleero, Muliise gwe mwami wange gwe nnonze mu bangi. Ewaawo, ewaawo. Kale n'omugole omusajja naye musembereza omuzindaalo. Tuli mu kutta mukago, tufuge omuntu oddu. Ewaawo. Eyo mulimu ebiri, obadde nnungi eyo, anti gye weesiga. Kati kagikwase omugole omusajja. Aha. Kale bakola ebi bwe batyo. Olwaleero tujja kumuwa ku kitiibwa ku lw'ebyo ebyo ebyetuwadde. Ojja kuleeta ku maviivi. Mukyala wange. Mukyala wange. Naabakooza. Naabakooza Ayima Kulannama. Weewaawo. Nzise naawe omukago. Nzise naawe omukago. Olw'emyoyo emiramu. Olw'emyoyo emiramu. Egintuddemu. Egintuddemu. N'okulw'emyoyo emiramu. N'okulw'emyoyo emiramu. Egikutuddemu. Egikutuddemu. Okuva olwaleero. Olwaleero. Gwe mukyala wange nga bwemuliisa gwe nnonze mu bangi. Bakuliise, bakuliise. Obubaawo obugalo, obugalo. Bassebo ne bannyabo, akaseera kano tugenda kutereevu nga tugoba obudde, tugenda ku birayiro butereevu. Nabbona Kulannama Nanjawula, Nabbona, Nabbona Nakayima Kulannama, okkiriza Nabbona akalira kalira, va ku maviivi, va ku maviivi. Onaatuuka leeta empeta endala eyo giyingize, bagizze ewa kabona. Nabbona Nakayima n'Abakooza Kulannama, kalira wansi, tofukamira. Okkiriza okukakasibwa mu bufumbo obutukuvu era ng'ogattibwa ne mwana munno era bbaawo Jumba Lubowa Gaweesa mu bufumbo obutukuvu mu buwangwa n'ennono? Okkiriza? Akalulu, akalulu. Ojja kwatula ebigambo bino. Mukwate omuzindaalo ogwo, naye alina omuyimirize we. Temusagalira muka musajja oyo, kati poliisi bwekutwala. Ayi Kyetondeka Namugereka, musembereza omuzindaalo oba muwe guno. Njagala abantu bawulire bino birayiro. Eddoboozi njagala nga mukazi. Otyo amagulu gubadde guli wansi. Ayi kyetondeka Namugereka, Ayi kyetondeka Namugereka, kuba kibaawo kulwa kibaawo kulwa Musoke ne Namusoke, kulwa Musoke ne Namusoke, mmwe abatudde mu bufumbo obubereberye, mwe abatudde mu bufumbo obubereberye, mmwe abagattibwa mu bwakigambo, mmwe abagattibwa mu bwakigambo, era abaatukuzibwa ddoboozi, era abaatukuzibwa ddoboozi, nange mugole wammwe, nange mugole wammwe, n'abakooza Nakayima, n'abakooza Nakayima, okuva olwaleero okuva olwaleero mpa obweyamo bwange mpa obweyamo mu maaso gammwe, mu maaso gammwe, eri baze wange ono eri baze wange Jumba Lubowa Aligaweesa gwe mumpadde okubeera ababiri nga nammwe bwe mutudde nga nammwe mutudde mu bubiri, mu bubiri, naamukuumanga naamukuumanga mu bulamu mu bulamu ne mu bulwadde, ne mu bulwadde, naamukuumanga naamukuumanga mu bwavu mu bwavu ne mu bugagga, ne mu bugagga, siimujuzenga, naamugonderanga, naamujjanjabanga, era sirimwawulira okutuusa Ttonda okutuusa Ttonda lwalijjulula lwalijjulula omubiri gwange omubiri gwange era n'omwoyo gwange, era n'omwoyo gwange, tulibeera babiri tulibeera babiri nate ate okuddamu okuddamu okulira ezzadde lyaffe, okuddamu okulira Mukama Katonda Mukama Katonda nga ye mubeezi wange. ye mubeezi wange. Otyo otyo enayongerwayo nkola kati yatomeddwa okuva olwaleero amaze okusiba empeta, si wakusaaga n'omusaagirako kuba poliisi gyekutwala banna si byakusaaga. Ojja kukwata empeta eyo ate era ogimpeere omugole omusajja. Tulinde. Mutunule bulungi eno bwetendedero mukalidde mukazi tomutya, mukazi tomutya, kiggwa leero. Ssaabakabona Jumba Lubowa Aligaweesa, Wangi kabona. Okkiriza okugatta mu bufumbo obutukuvu mu buwangwa n'ennono ng'ogattibwa ne mwana munno era mukyala wo Nabbona n'abakooza Nakayima, okkiriza okubagatta mu buwangwa n'ennono? Nzikiriza. Weewaawo, weewaawo. Kale nga okkiriza, naawe nja kusaba oyatula ebigambo bino. Weewaawo. Ayi kyetondeka Namugereka, Ayi kyetondeka Namugereka, kulwa kibaawo, kulwa kibaawo, kulwa Musoke ne Namusoke, kulwa Musoke ne Namusoke, mmwe abatudde mu bufumbo obubereberye, mwe abatudde mu bufumbo obubereberye, obwagattibwa mu bwakigambo, obwagattibwa n'obwakigambo, era obwatukuzibwa ddoboozi, era obwatukuzibwa ddoboozi, nange omuddu wammwe, nange omuddu wammwe, Jumba Lubowa Aligaweesa, Jumba Lubowa Aligaweesa, okuva olwaleero, okuva olwaleero, mpa obweyamo bwange, mpa obweyamo bwange, mu maaso gammwe, mu maaso gammwe, mukyala wange ono, mukyala wange ono, Nabbona n'abakooza Nakayima, Nabbona n'abakooza Nakayima, era Kulanama, Kulanama, gwe mumpadde, gwe mumpadde, okubeera ababiri, okubeera ababiri, nga nammwe, nga nammwe, bwe mutudde mu bubiri, bwe mutudde mu bubiri, naamukuumanga, naamukuumanga, mu bulamu ne mu bulwadde, mu bulamu ne mu bulwadde, naamukuumanga, naamukuumanga, mu bwavu ne mu bugagga, mu bwavu ne mu bugagga, siimujuze, siimujuzenga, naamugonderanga, naamugonderanga, naamussangamu ekitiibwa, naamussangamu ekitiibwa, era sirimwabulira, era sirimwabulira, okutuusa Katonda, okutuusa Katonda, lwalijjulula omubiri gwange, lwalijjulula omubiri gwange, naye n'omwoyo gwange, naye n'omwoyo gwange, tulibeera babiri, tulibeera babiri, nate okuddamu, nate okuddamu, okulera ezzadde lyaffe, okulera ezzadde lyaffe, Mukama Katonda nga ye mubeezi wange, Mukama Katonda nga ye mubeezi wange, mwagaza engezi, nkwagazizza. Otyo akati okuva olwaleero ng'oyagala poliisi bazanyire zanyira ku bufumbo obwo, weewaawo. Mu kaseera kano Kabona Kato naye amaviivi mutuwere jjajja Ntambi keno ke kanyumirako okugatta abagole situka ogatta abagole abo. Kabona Ssewamala Semmera Nabbona Mukuuma genda mu mugongo ne balo mugende mugatti abaana. Kabona Ssewamala aliyitawa. Akaseera kakugatta bagole. Nkwatirako wano. Mpola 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 basekulubega ku mitwe waliyo ensonga. Kabona Ssewamala jjawo ensumbi eno. Kabona Ssewamala mwagala wano wano wennyini neyo gijjeewo neno ginzigirewo. Agulumizibwenga, atenderezebwenga, aweebwe ekitiibwa, amawanga gonna gamusinzenga mu nnimi zaago. Weewaawo. Tugenda okuwuliriza essaala gye tugenda okusomera abagole baffe ebanywereza mu bwamwoyo. Ze Kabona Ssewamala Wasswa okuva Nakaseke. Ayi jjajjaffe Ssewamala Musoke ne maama Naamala Namusoke, bwe mwawangwa okubeera awamu mu bumu, mu mmwe omwatuula obufumbo obutuukirivu obwatukuzibwa ddoboozi bwe yali abakwasa ensi eno n'ekiragiro eky'okuzaala, tubeerewo mu bungi mu nsi y'ebiramu gye yakwasa kijjo mu bw'omuntu. Tuwaayo abaagalana ababiri bano mu maaso gammwe, Kitaffe Mutonda Ssaabakabona Jjumba Lubawaali Gaweesa ko ne maama Nabbona Kulannama n'Abakooza Nakayima, abazze okutukuza obufumbo bwabwe wakati mu linnya lyammwe, nga Kyetonda Namugereka bwe yatukuza obwammwe. Tusaba Omutonzi abawe emirembe n'omukwano ogwewangira mu mmwe. Namuwanula abawanulire ebirungi, bafune emirembe n'okwagalana okwannamaddala, buli omu awe munne ekitiibwa, batyenga erinnya lyo bulijjo, obeere omukuumi w'amaka gaabwe, mubaviiremu ezzadde erita erinnya lyo, lubeere olulyo olulanda, ekika ekitazikirira, muzaalukuke abo abanassa ekitiibwa mu buwangwa bw'eggwanga lyabwe. Ayi jjajjaffe Ssewamala Musoke, yimirira wakati mu bo baleme okukwesittala. Weewaawo. Ayi Sseguligamba wangagoludde n'eddoboozi, gwe ggulu ddene alengera ebiri okumpi n'ewala, Kitonde Katonda ataliko yamutonda, gwe yetonda wekka na wekka. Ssaalongo, tukubye amavi mu kiseera kino nga tuwambaatidde omwaliro omukulu ogw'omusajja omukulu wa Lusinsi, nga gwe guwambaatira ebitonde byonna. Twanjula gy'oli abagole baffe bano, nga ye Ssaabakabona waffe Kitaffe Mutonda Jjumba Lubawaali Gaweesa ne maama Nabbona Kulannama n'Abakoza Nakayima, obanywereze mu bufumbo bwabwe wakati mu kwagalana, mu kukkaanya n'okuteeseganya, kubanga be bakulembeze baffe, kyekyokulabirako. Batufuukire ettaala etumulisize naffe tusobole okutuuka ku kukola bwe riti. Kinaabeera nga weewaawo, era nga weewaawo, era nga weewaawo. Tweyanziza, tweyanzeege, tweyanziza, tweyanzeege, weewaawo. Akaseera kano abagole jjajja Ntambi amaze okubakakasa. Akatuntundu akaddako nja kusaba Kabona Kato, ndowooza gwoyina akatuntu nabo katambula naye nga tekanaba kugenda. Abagole bano jangu obawe ku lwendo lw'amazzi. Nabbona wajjajja, sooka obawe ku lwendo lw'otuzzi, basooke baweebwa ku tuzzi bawukuula. Tokiyita kyangu ekyo. Buli omu takkiriza nti omu munne wa munne. Weewaawo balabanga mmirako naye nga ate kyekyo. Kale akaseera k'amazzi enyondo kaba galudde ennyonta nga tennabaluma. Mukyala Kalisa basiiga akazigo, genda olongoose bino eri basiiga akazigo, obagalize emirembe abaana bonna. Waawo, kale basiiga akazigo, ensi ebagondere, anti akazigo ke kagonza buli kimu, obufumbo bubagondere. Otyo ensi egondere, era n'omugole omukyala agende ensi ebugondere, obufumbo bubagondere. Kakendeezeeko. Ewaawo, ewaawo, kamala ako, kamala. Otyo, otyo. Kale nakona bawokuwera oluzi ey'omuwogo enjakola yakusajja ey'omuwebirogere ey'okuzaala. Ewaawo tujja kagabanyamu, gabanyaako muno oba tunda n'obuyumbaganye buli mububi n'ennyendo y'omukazi emusajja obubi byoba. Sooka mukolewo. Awo nno kulwa mugole wange maama Naamala Namusoke ne ku lwa taata Ssewamala, nga nze mugole wo mbatudde, nga nze ngenda okuwa olwendo lw'amazzi mugole wange Nakayima Naabagonza maama Kulannama era Nabbona. Nze nkwebazizza okuba nga ogumiikirizza n'otuuka ku kkula lino erya Nabbona, era nga ŋŋenda kunywesa olwendo lw'amazzi luno. Tolumwanga ennyonta era temulumwanga ennyonta mu maka gammwe. Weewaawo, weewaawo. Kale munyweseeko, munyweseeko, munyweseeko. Otyo ennyonta yonna, ebintu byonna byanguyiranga n'atawankawanka. Weewaawo, munywese okuva ogwomubiri, kubanga ezzadde erisookawo etusaba lyabalongo. Otyo, kale nja kusaba n'omwana ow'obulenzi naye omunyweseeko. Weewaawo, ebigambo byonna byaliwulidde dda. Nywesa, munywese, naye ensi emugondere. Weewaawo, ennyonta yonna ebaddewo, obuwankawanka byonna bigende. Omutonzi akoleranga era n'akumubiriza nga n'akumalirawo ebyetaago ebiryo. Weewaawo, weewaawo. Mu kaseera kano kennyininyini tujja kusaba.